imba ngogu imba kunaku ngalu no. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Many birthdays to you. Tebaza omukama olw'omulangira w'ekereziya gwe yatuwa jjajja Kalidinaali Emmanuel Wamala. Tumwebaza obukuumi, tumwebaza obugabirizi. Era ng'olunaku olwaleero jjajjaffe awezezza emyaka 97 egy'obuto. Twebaza omukama nno amuwembeze. Jjajja Kalidinaali yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'12, era buli nga 15 ogw'12 tujaguza birthday ye. Ate ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa Novemba yaweza emyaka 42 nga mwepiskopi. Nga 26 Novemba yaweza emyaka 29 nga Kalidinaali. Ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwa Desemba yaweza emyaka 66 nga musasodooti. 26 ogw'12 tukuza batisimu ey'emyaka 97 nga ddala musiige wa Kristo. Wano nno baamubatiza ne bamuggyako ekibi ekisikire n'afuuka omwana wa Katonda n'ow'ekereziya. Twebaza omukama olwa jjajjaffe olw'emyaka egyo gy'amukuumye ng'amuweereza obulamu bwe bwonna. Tugenda kubeera nga tukutuusaako wano ku BC Media byonna bisoboka. Tugenda kutuusaako omukolo ogw'okukuza amazaalibwa ge ag'omulundi ogw'ekyenda mu omusanvu. Kitegeeza ki? Jjajja abuzaayo emyaka 3 bweddu akoonole emyaka 10. Tusaba omukama n'emyaka egyo agituukeko gye tuyita sentinale. Twabadde wali nno mu maka ge ensambya ng'era twabadde n'oweekitiibwa Honorable Amanya Mushega. Naye yabaddewo okujagulizaako jjajja waffe amazaalibwa gano ag'omulundi ogw'ekyenda mu omusanvu. BC Media byonna bisoboka. Kalidinaali ono ng'ennaku z'omwezi 22 Novemba omwezi ogweyise yaweza emyaka 42 mu bwepiskopi nga bishop. Tenge naku za mwezi 26 era Novemba yaweza emyaka 29 nga Kalidinaali. Kati olwaleero awezezza emyaka 97 egy'obuzaale. Gye mujjako katono awo nga 21 omwezi guno ajja kuba aweza emyaka 66 egy'obusosoloti. Atenga 25 ye first day Emmanuel. Ate oluvannyuma lwa 25 waliwo awo 26 ye batisimu ye emyaka 97 nga mubatize mu Kristo ddala. Kati ebyo byonna baoluganda. Enjawulo ye Honorable Amanya Mushega gwe mulaba wano mukwano gwa Kalidinaali. Era ndowooza mwamulaba n'ekamagwa. Tukwasigala eno ne Kalidinaali naye ng'atuweereza ebifaananyi nga onaalebo ono yennyini nga bulaza olaba wentudde olaba emikolo bwe gigenda mu maaso kugamba okonye mu by'empuliziganya era bw'alabye bannamawulire wanagamba yaabo nabo bakola omulimu ng'ogwange naye mumanyi nnyo mukwano gwa Kalidinaali era n'okutandikawo univerisite yaffe ey'enkozi yalinamu omukono gw'amaanyi onaalebo kyokola bekikwatagana ku Kalidinaali
aleka byonna n'ajja. Olwo mwamulabika amakuwa yasooka mbalala nagala yati nkumawoona era onamulaba kugamba omukwano ogwona ali mukukolebazanyo ate n'olwaleero obudde bwotuwadde. Azze n'omugenyi staafu we Liliani. Liliani oyo taata we ye mugenzi Eddie Mukasa naye yali mukwano nnyo gwa kardinaali era yabadde entebe eno kardinaali mwatudde. Taata wa Liliani oyo n'eza chapo zonna ezo ze mulaba mu chapo n'obufukamirwako taata wa Liliani oyo ye yabitukolera wano nga tuggulawo wano Prissy Center. Kwegamba Father Director Sebo obitegedde bulungi eyo taata oyo yatukolera omulimu ogwo. Tulinawo omugenyi omulala Brother Wampamba Henry yimirirako obubire ku bantu. Brother Wampamba Henry oyo mutabani wange ate nga tuli mu kibiina kye kimu ekyaba brother bamansa bayambi b'abasosoloti. Akola apostolate ey'okusabira abantu abalina challenges mu bulamu ekiwa mirembe n'ekisubi wali ku madhausi yaffe. Ekyenjawulo kyalina ku lunaku lwaleero kyekyokubanga naye yazaalibwa nga 15 December nga kardinaali. Engalo nazo kati abuzaayo oba emeka okutuuka ku gya kardinaali kubanga oli alina anamwena. Katulinawo omugenyi omulala Adrian Kalugaba mutabani wa Honorable oyo naye mumanyi nnyo wa mu nju. Kakati ne tugenda ku kojja wa kardinaali Matia Bali oyo amakulu balo kojja. Kakati ne tuddako Mama Teresa Makai Arozia oyo yategekedde ekyemisana kya leero ate nga si mulundi gumu gwokka naye abuuzabuuza nzije ssaawa mmeka. Awo ne tudda wano ne mbanjulira director w'ekifo kino Reverend Father Paul Mugerwa. Wakati tulinawo awo brother waffe era muzzukulu wa kardinaali brother Dennis Serwadda asoma theology e Nairobi. Kati awo ne tuddako Father Jogos Joseph Godfrey Nsereko Ssebuliba ali awo aha omulaba oyo naye najja kumba nga munnamajja ajja kukumbira musawo. Tulina sister Patricia Waliamboka wa wano waka bwe tuweereza wano addiriddwa omuzzukulu Martha Nanyondo oyo atereka ssente za banka ki onaleba naye akawunti oba onoomutuukira n'aggula otyo kituufu kituufu. Waliwo abazzukulu awo Teewo ne mukyala Mwaire mweyimirireko. Omuzzukulu Omulongo babirye. Waliwo Bokiziyale staafu Susan ne Catherine. Kati bali abagenyi be mulaba eri be baawerekedde ku honalebo era tubeebaza nnyo. Kakati omukolo guno omugole yenyini yagutandise n'essaala olwatuuse wano naye katugenda kutandika mu ngeri y'enjawulo n'essaala ey'okusabira ebyokulya bino n'ebyokunywa nga brother Dennis Serwadda yagikulembera. Sebo brother Dennis. Tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu kiwadde mukadde waffe jajjaffe mukwano gwaffe Kardinaali Wamala okukuweereza nga musanyufu ng'aweereza abantu bwebamukwasa. Tukwebaza olw'ekirabo ekya buli muntu yenna atuuse wano olunaku olwaleero. Tukusaba taata batukume nga bulijjo nga tuli balamu nga tukuweereza n'okwagala
ate mu ngeri esingira ddala okukusanyusa. Twongera okukusaba bakukuume nga bulijjo nga tuli balamu bulungi, olusobola okukuweereza nga tulina essanyu. Byonna ebitegekeddwa mu maaso gaffe byetugenda okugabanako, tukusaba owo omukisa abo bonna abeenyigidde mu nteekateeka eno, ate naffe bwe tugabanako kyokulya kino tufuna amaanyi ag'okukuweereza nga twagala. Tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Linnya lya Paati erya Mwana erya Mutto. Tweyanziza kati oluvannyuma lw'essaala eyo, Maama Makayi ne ttiimu ye beetegesedde eri kati balinda bulinzi ekiddako. Oyo muleke ye bamuweereza mugende ne ajje ekimpowooze ng'emmambya, omubalagavu ng'omwezi, atemagana ng'enjuba, atiisa ng'ejje eritazze kulwana, yaani ye namasole w'ensi n'eggulu. Maria nyaffe tumuyimbire. Tukwagala nnyo nnyo gwe Maama Maria, omuzadde tusabire. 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 Mbaga yekana mwe wa musaba tiagana Yesu yawulira, afa bana bonya fe je tusaba. Tusabire Yesu atuyambe katuwonye, omusalaba Yesu ngazirika. Yakukwasa Yohana ori nyina, naffe baganda ba Yohana tube gute, otulerere nyaffe ku ngozi yo eyalera Yesu. Twagala nnyo nnyo gwe Maama Maria, omuzadde tusabire. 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 We yajja mu batume ba Yesu, walina bonya fe ng'obagumya. Era naffe Maama mu kusaba, mwoyo mutukuvu tulimufate linkire. Obulamu bw'ensi eno walumbuko, tuyambeko nyaffe tusanire. Bw'oba okufa Maama totuleka, otwanjulire Yesu omwonoonoza tutase. Ayi Mukama tusasire, Ayi Kristo tusasire, Ayi Mukama tusasire abaana bo. Ayi Kristo tuwulire, Ayi Kristo tuwe, lwaki olw'omukka tusasire. Mwana omunuzi w'ensi Katonda, mwoyo omutuukirivu Katonda, Mwoyo omutuukirivu Katonda omu. Mwoyo omutuukirivu, omusajja omutuukirivu wa Katonda, Mwoyo omutuukirivu, mugole w'ababikira, na Yesu Kristo, inawe neema ya Katonda. Omusajja omukuze ddala otusabire, omusajja omwekuumi ddala, omusajja yawa olubuto, era omusajja yazaala atayonooneka. Omusajja asaanidde okwagala, omusajja omulungi eyeewuunyizibwa, omusajja omuwulizi omulungi, inawo omutonzi, inawo omulokozi. Omwerereku omwegendereze nnyo, omwerereku omutiibwa, omwerereku batagwa matenda, omwerereku omuyinza otusabire. Omwerereku omusasizi, omwerereku omwesigwa, ndabirwamu erabirwamu obutuukirivu. Kitebe ky'amagezi, siwo okoye essanyu lyaffe, tuzeeb
yo Eyo uchumbi ziwe dini Nusahile Goze tutegere kika Nala kwa Daudi Nala kwa sanga Nusahile Numba ya zawabu Sanduku yenda gando Makachi kwekulu Nusahile Mwenye ya kumacha Lamba warwade Kendo kwa chavo noni Nusahile Kuwagiza wabandaku Uwezi waba kristu Kabaka wala malaika Utusalile Kabaka waba chacha Kabaka waba lansi Kabaka waba tumu Kale sisto yo ya imba ngogu imba Kuna kungalu no Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Many birthdays to you. Sister Kanya, Sanse nyo nyini okubaraba bagaro kwebaza mama wafe atsoso tolede onvudu mama tweyaziza nyo tweyanzege tojango ko simabongerwa mama ono bamwerinya edunji ngabwe mulide era tusaba ngabwe tusaba muzinyongo byagumu nawe tukusabira abere ngakongera mu mwoyo ngabwa kwatako ngabwo tongere bijuro banga fe wetu li tuli rurede ngabazukuru okubihuta nawe tweyanziza nyo tweyanzege tojango ko webare kutwagara webare kutwagarira jaja webare nyo webare leddala sebo abo makamuno gabakulemberwa Father Mugerwa brother manyaba dayo gera nyo rusi yerabi yerabi nti na yakora so sebo brother twagaru kwebaza ne sister waruna barara aba sister barara sibarabyo rwarero ne na other staff members twagaru kwebaza okutukumera omutibwa kadino wamara mwebare nyo mwebarire ddara abakuru bano zengaruze vuba kubide mukumye burungi emyaka jigenze naye mukumide wano numukuma burungi nayongera kutuwa emikisa nayongera nokutulabirira sebo mukade wafe kwagaliza amazali bwa marungi kwagaliza emyaka emirara mingi eringo obuguru bwe gongoro kubanga okukura bakori esanyuri yafe okuba nawe
kwe kuliranga tuchaino obulamu kubanga bo mutunurako ku 9 musambu metunurako 85 ngo invizi kuri bize nora benja uro kubanga woweza na 5 ndi ba JV baranko kwera likirira ato wache na musambu muraba taina problem iyo na soka tukwana 5 church kutebo mama waweza 5 natani ko kwera likirira tumwera likirira uramu bwafe katubuje kujaja tuyagare. That is the inspiration we want to thank you for, Your Eminence. You inspire us to see that you enjoy your old age and your retirement. Weba renyo, weba diredara. Okuweza vinji, sikuwe kusingo msaamu. Oku okere vinji, sikuwe kunyumizachi, embozi. So muzikirize, ebyo vienjo gede, bibere sampo. Nabara lebiri mituma jamu, manye vinji, nga kujolo. Yandi bada ya gara kuyuwa ko ibigamba webiyo mwika. Kumusanyukirako mukuru na ye katuko ese echo mfuze choku gamba. Mweba renyo, mweba riredara, mujangoko. Aventa mwenja ririre, aventa. Ndekera, neanzanyo, neanzanyo. Mugeti moja kusanga nzigure, chibaje mba kusatula mkomeo, kira nejati ya kuru metujo kuli late ligamo vyengu moja kusa, sema ja kusa kati katana batu wa mkesa mbasa mbunyo mafunyo mkesa ukuri ya kuku chijorochi yegate kufamire ya mamoyo Tereza Makai Arozia ukusabiro mutabani era kugamba akoze ekikolwa kya buzira nnyo okulaba nti atuukiriza ekyo kye yeetema okubeera naffe lwaleero n'atwetaga. Omutabani abeereeyo mu America yafunye akabenje ne bamulongoosa emirundi egiwerako nga bwe mmanyi omuzadde bw'abeera nga kikwatidde ku mwana kati n'olwekyo omwana ali mu ddwaliro. Tumusabire Maama Makai abeere mugumu ng'era bw'alaze obuvumu ng'ajja okukola omukolo guno wakati mu mbeera eyo n'omu kamolya musose ombeera gy'alimu. Kati mwetegeke kardinali agenda tuwa omukisa. Amina. Mumukubireko mu Buganda. Akati ababaddewo wano nga tusala keeke tugenda kudda wali tufune ekifaananyi. Zena tumani, zena tumanya, lero mubaka wange. Zena tumani, zena
Senatumani muzavange Senatumani Zuno tuse mukama wangenze Zuno tumaze koronze Zuno tuse mukama wangenze Zuno tumaze koronze Unyewa yonyewa nge Wendoya Unyewa umesi Wendoya Mupaka lomendo wange Wabunda Chokare mamu Ani kwena tumagene galangiria Ani kwena tumagule mbele abantu bangabo Zinatumani Zuno tuse mukama wangenze Zuno tumaze koronze Zuno tuse mukama wangenze Zuno tumaze koronze Na bambalia mukama wangende vudemu Ni wanbiyo Zemalira mukama wange ulaganya Zuno zekwe wangi walu venila Ebye visibu mukama wange tebinija Sikenda kujenya ni wanbiyo Zemalira mukama wange nefutemu Zuno malide sindi uo Yeah, yeah.
friend and above all a mentor. Great to be with you on the 97th birthday. Your simplicity, humility, and soft-spoken firmness touch many people, not me alone. Wishing you a great and happy time ahead. Thank you. Jajja, boba kachibo weleza banda Uganda angatuge ndo kuza mazali wa gumwa kagunu bili ya bili mwesatu. Tuliba mchisa okutuka huko mireyo mwaka gunu atenga tulindirite nunaku lwa mazali wa gamu kama Yesu Kristo. Tuwebaze Mukama olw'ebirungi byatuweredde mu mwaka guno gwe tumalako. Tuwebaze Mukama okutusobozesa okubaako akalungi ke tukola. Ate tumusabe asonyiwe ebyo byonna ebitatuuse bulungi. Tutandike bulungi omwaka omujja nga tuli baana abatuufu ddala. Mbaagaliza Krismasi ennungi n'omwaka ogw'emirembe. Sase do ti, do te anuda.